Olunaku lwaleero tukeddemu amawulire agatali malungi yadde n'akamu n'akeddagala, oluvannyuma lwokuba nno famire ya muzeeyi Gerard Mayanja eviribbwako omwanattu amanyikiddwa nga Humphrey Mayanja. Mu ngeri emu endala, abategera obulungi ennyo Dr Jose Chameleone, omukulu ono abedde naye okumala ebbanga ddene nnyo, era nga ne bwe yali tannaba kugenda bweru, abeddenga nnyo e Kampala awo, ng'abeera nnyo mu bizinesi za Chameleone, n'okubeera nti abadde atambula naye kuba ye mukulu we Chameleone kwadda. Mu ngeri emu oba endala, omukulu naludde ebbanga nga atagenda maaso okuba nga atawanyizibwa n'obulwadde bwa kansa, paka olunaku lwaleero nebusobodde okuba nga ate munnange basooka omujjanjabira ebweru ne bibanga ebiremye, beyajja ne mu ggwanga Uganda ne busobola okuba nga bumutayiza gye biggweredde. Olunaku lwaleero asobodde waviiridde mu bulamu bw'ensi eno. Mu ngeri emu oba endala, tubadde tetunajja kumpewo, omwana tu ambasada nga ali omu ne munne gwe bayita Ime bagezezaako nnyo okuba nga boogera ne taata wa Dr Jose Chameleone. Avuddeyoko nasobola okuba nga ayogera okufa kw'omugenzi ono bwe kubadde. Wasuze otya, taata? Gyetuli. Obulamu? Obulamu bulungi. Waliwo byendaba wano ebitambula ku social media, bituufu? Ani ono? Ono Ime. Ee, Humphrey afudde munaye. Banaye, nga kitalo nnyo. Ebintu biri ku social media? Eh, biri ku social media, bitambula. Ee, afudde, mukwano. Eh, nga kitalo nnyo, taata. Kitalo nnyo, kale. Kale, kati omufu aliwa, ewuwo? Ali ku funeral service, taliiwo kati. Kale, taata. Bamututte. Kale taata, nga bitalo nnyo. Kitalo nnyo. Ayaya. Wange. Obulamu bwe butyo. Ati nga omuwulidde, taata wa Chameleone, okubanga nti tubadde twagala okukakasa ddala nti omutabani we afudde oba si kituufu, era tunyonyodde nti mutabani we gwe bayita Humphrey, ng'ono Chameleone gwaddako, amaze okuva mu bulamu bw'ensi. Wabula ebisingawo tugenda kuba nga tetubitegeera olunaku lwaleero nga we bigenda okuba nga tebigenda maaso. Kinajjukirwa nti omugenzi ono abadde awangalira ebweru w'eggwanga, tuyite mu Amerika gy'abadde awangalidde ebbanga, naye mu myezi egitali gyawala, ndowooza omwaka oba gwali guwedde, Chameleone wagendedde awo ebweru atera alwale, era ne muganda we bamugambira nti no naye mulwadde ng'ali mu mbeera mbi. Kigambibwa nti ekirwadde kya kansa kyekibadde ate ekimubala embiriizi, wabula we byagaana oba oli awo ne basala kuba nga ate bamukomyawo ku butaka wane e Uganda. Embeera bwetyo bweri, mukulu Madimbuko, naye katusabe oba oli awo abooluganda b'omugenzi ate n'abazadde be, Mukama asobola okuba nga abagumya. Nze ambasada owakabi, bwe bityo we biri. Ate Humphrey avudde mu bulamu bw'ensi, kati kitegeeza nti kakati Chameleone yasigaddewo ng'omwana omulenzi oba omwana omukulu mu maka ga mukulu taata wa Chameleone gwe bayita Mayanja Gerard. Si mawulire mawoomu yadde n'akamu n'akeddagala. Abajjukira obulungi, ndowooza mujjukira Chameleone bamutwala okuba nga bamulongoosa munda omwo. Then muganda naye ali mulwadde, ebiseera obulwadde bwabatandikira. Si mawulire mawoomu yadde n'akamu n'akeddagala. Tokola ku nobuyo, obulwadde bwa kansa bwe bututte ono kati. Ate lindako owulire kiri ku mwana tu Daudi Mugema alumizibwa kansa ekiriyo.